Mbagala nyo, mwebale kwe kumira kumukuto kwa Ugandan Lifestyle. Amanya anzese gawa mwore shidi. Yonaje msizi nukubela nga mugo belira. Oita kanamba ka 0 musamvu 0 emu, chenda mokaga. Kaga mwana atano mbili kuja njaiba brade wa ulcers, pressure, sukari. Amanyo agaluma na mwabasaja nkusaidi ya chisengide vita mbila blonji. Dagari ya abo, nwa wabwerewe guanga, lija kubela nga likutuka ko. Alien skin nono, mulisti yange jagendo kubawa na ye mwari. Nsaza olero, mbawe, abayimbi, abakyasinze okubeera abaamaanyi mu mwaka gwe tulimu. Si abaamaanyi bukyanga okuyimba kubeerawo, wabula omwaka gwe tulimu mu East Africa. Ngenda kutunuulira ensi eziri mu East Africa, that is Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi ne South Sudan. Omanye omuyimbi wo ayimiridde wa. Bwe twogera ku bayimbi abakuba omuziki wa neno ne gukwatayo ate era munnaye ne gubeera gw'amaanyi. Abakonga abo wadde mu listi waleereza nsi za East Africa mbadde mbeera bidde. Nemanya nti abakonga abo nabo bakubira ddala omuziki ne gutunda. Naye tetujja bagenda mu nnyo kubeera ne Jose Chameleone. Mubamu abali abamanyi mu East Africa emyaka egyo yali w'amaanyi ddala. Kati listi eno gye tuyina ye yabayimbi mu butuufu nga wano mu East Africa saawa zino eno bookya. Mu mawanga gaabwe bookya. Ebweru wa ggwanga lye ayokya naye wano okwetoloola mu East Africa. Omuyimbi akyasinze okubeera ng'ayokya ate era nga w'amaanyi mu ggwanga aba mu East Africa amanyikiddwa nga Diamond Platnumz. Diamond Platnumz muyimbi w'amaanyi nnyo eye Tanzania era yakutte ekifo ekisooka. Waliwo omuyimbi omulala amanyikiddwa nga Fale Ipupa oyo naye w'amaanyi ate ne tubeerawo n'aba South Soul abo babadde waneeno mu ggwanga erya Uganda show yaabwe nga ya mitwalo 200 okuyingira bakwata kya kusatu. Ne tubeerawo n'omulala amanyikiddwa nga Harmonize oyo naye mu Tanzania mwattu muyimbi w'amaanyi. The Ben awo tuba tugenze Rwanda w'amaanyi nnyo era akutte ennamba yange ey'okutaano. Tugende kuwale mu nnamba ey'omukaaga kuliko amanyikiddwa nga Otile Brown oyo naye w'amaanyi. Ate Medi oyo wali eri e Rwanda muyimbi w'amaanyi naye munnange ne waneeno mu Uganda akayimba ke kayimba akaslo kaafuukira ddala ensonga. Waliwo omulala ye Mario. Mario naye muyimbi w'amaanyi ate ne Calligraph Jones ne Christy yange kwali era ng'akwata ennamba ey'omwenda. Kale bwe tugendako akunamba eyekumi wano nja kuleetera omuyimbi nga si mulala ye Azawi. Azawi ali awo mu Swans Avenue naye wano mu East Africa mwattu omuziki gwe gutambulira ddala. Naye akayimba ke akeyafulumya akamanyikiddwa nga 10 over 10. Kati katugende ku 10 n'omu kuliko Rayvanny. Rayvanny oyino nno yali mu Wasafi. Munnange bwavaawo mu Wasafi n'akola record label ye era akitambuza mpola mpola. Omulala 12 ninako Fik Famaker. Wadde wano mu Uganda mukulembeza nnyo abayimbi omuli Bebe Cool, Bobby Wine, Eddie Kenzo n'abalala David Lutalo. Naye mumanye nti mu East Africa ate Fik Famaker akikubira ddala muyimbi w'amaanyi era w'amaanyi nnyo. Ayina kayema ne pato ranking kakolera ddala. Kati ali wansi wa Fik Famaker si mulala ye Edilisa Musuuza. Eddie Kenzo wano mu East Africa Eddie Kenzo akwata kifo kya namba 13 mu bayimbi abookya saawa zino eno. Tulinawo omulala amanyikiddwa nga Mbosso. Mbosso oyo ali mu Wasafi Records era gyakubira omuziki gwe era nga muli wansi
ye Zuchu akwata cha 10 na 5 mubayimbi abokya wano amugwanga elya East Africa oba wano ku kitundu tundu echa East Africa omulala ali mu kyo 10 no mukaga ye Shiba Karungi. Shiba Karungi ono na mwatu akubira ddala omuziki ere nyimba ze zitunda nye ye Rwanda era tero okuba yona sheze Rwanda e Tanzania zituuka e Kenya zituuka mwatu ne Sudani ayimbira ddala omuziki ne gutuukayo omulala ye Bahati Bahati naye muyimbi wa amaanyi ate akwata ekifo ekyo 10 n'omunana ye Inos B ate ekyo 10 n'omwenda ye Bruce Melody akutte namba yange ya 20 mu bayimbi abakyasinze okubeera abaamaanyi ne music wa amaanyi mu kiseera kineno simulala ye muyimbi amanyikiddwa nga Alien Skin Alien Skin Murwana yakute namba yange ya 20 wadogera kwa Alien Skin yomu kubayimbi abamenye record Freedom City zaide zinawela sawa 11 nga ya judid abantu abali ebweru nga bangi okusinga abali munda sawa zineno wobala abayimbi abayina hits wano mugwange lya Uganda ezokumukumu ngate nyingi ye Alien Skin Danger luchali hit twice ekoda luchali hit pate hit era nechivuluche yabade hit Alien Skin mu East Africa yomukati kubayimbi abetunzi mu kitundu kyo wabira nga tewali yo poster oba bana eriko Alien Skin ngonjulira kati muyimbi atunda ye muyimbi ayocha ye muyimbi atambula nola banga abantu bamugoberera muli omunga ayayana gwembulira che walaba we wakiseka abantu nga balekana nga bamusanyukira oba ruwo muyimbi omulala gobayinza okikolera mujeko Bobby Wine oba yate level ndala Munange etutumu yaliko walone kamina weyatuuka ngatambula butambuzi buli muntu nava kubyakola natunulira Jose Chameleon nate kati munange Alien Skin chechiriwo era nokunonyereza kulaga nti mu East Africa akwata namba ya 20 mu bayimbi abokya mu kiseera kinene nze Segawa Murishide.